Buchamani omulimu. Siku advisinga Museveni. Mpuliriza. Kungu watu nyingira. Bamu omulimu nga alooza. Tibuchamani wanafaya na afuma Chagulanyi. Chagulanyi ya jakugwa. President Museveni alibiza. Kuna bintu bisula Chagulanyi. Mfuja kutelezebi ntu ebiru maba naku. Yela bile chintu chimu. Nti Chagulanyi chitegeza bwavu. Chagulanyi chitegeza nguzi. Chagulanyi chitegeza degala mutaba mudwani. Kati obwonga kose sobwongo bunji. Alwanyisa Chagulanyi. Mfuja kuyambe vizu ya banaba naku. Katuwaji mantipa ina mugaso. Nti baba jalo wa manyiti wa soro kuata kuvizubi yaba na kuwango na manyechi tufu tasora kusora Bobi Wine. Nti ngato jie wongu avu. Ngato jie wongu zi. Ngato jie wongu bi. Chagulanyi tagua. Elo mpomukeza ya kato sura Chagulanyi akole bintu bino. Asoka narwanyi sobu avu. Asoka narwanyi senguzi. Asoka nateka malaga na marwanyi yaba na nebasoma. Kakati President Museveni wongu wongu mugamba. Manyiku wachi yaba ise. Kumbaga kampaini zitu use. Elo gena kula bantu manji munupa wagendo gwenda mweni alemu. Era na nyize nyunga president wanga agamba ndi Museveni agenda kujawo kulonde chinto echo chanomye president wanga opapa mu abantu abako amagezi kulusegere kyusofu ne ba advisor president Museveni yabadde ategeza ndi gwe kyagula nyuanze ba kalulu naye ngenda kubo bulu milioni sakya teka teka mitwe ja fenda kalulu akaja bagenda kaba lwachi atome yogera iyo ugenda kubali takike mu male point kama ne point emu katulagira bucha ma ndi bana Uganda mwena abagale nchuka chuka temudda mu kwesiga kigambo cha president Museveni kya bagambe kuba bagama anti Mpande Buchamani wa advisor chitegeza muwade kubona abona. Well, Buchaman, are you now happy? Nti finally Mwami Museveni mukama wa musinka nyoluvanyuma lw'okulajana. Are you satisfied? Of course ndi musanyufu. Are you satisfied? Musinkana. Naddamu na ntunula ko kubanga. Naddamu na kutunula ko. Yes. Omuwabuzi we. Iyo muwabuzi naddamu na mtunula ko. Yesu kutunula ko chikumala. Ni mugamba president. Nine ensonga zange. Na abantu bange omulimu gwa nnondera era namaze ne mu report yange bulungi ninze simu ya president Museveni nade njagala andabe ko kubanga abantu manyo tubika abantu manyo muliyo mu geto mwakubwa abantu manyo twali kigenda mu maso atenga mina kimukolera egwanga okitegedde nabadde musanyu fogana andaba ko well oloza in your view mami Bugembe ba presidential advisor muchaina makuru nga mukama mwe nokumulaba mubanga abayambi dwobuyambibwa tulina makuru galiwa mu bantu baffe tuyinza kwa tulina makuru ku bantu abetolode president Museveni ne mu bantu baffe tulina makuru icha badagamba bajonti fetu sobola ate fetu ba mubavu fetu manye ebizibu bya abantu naye olwe chikono okutuka ku president Museveni nokolira mbugu byo Amakuru gamwe galiwa. Amakuru gafe galiwa. Mazo okuteka ghetto structures. Zikolera zikute na ziteka mu cent. Nangamba dayo cent zigenda kugenda mu ghetto structures. Yendo okubiriza abana bayingire ghetto structures. Yabwe mulimu gwe ngene utani kokola. Aroga abako bisa maluso. So, organizing a college kufuna cent zino. Mboganizinga okusinzira ku mirimu jabe je bamanyi. Ochikoze emyaka jino jonna. Nchikoze emyaka jino jonna. Era yangabye damotu ala abana ekawumu presidential farm bayigo okulima ebintu ebivaamu center amaanyi. Well, but ngenda mukumula apparently bo presidential advisor ayogera. Labira delanti bwasinga. Bulumi. No no bwasinga no mukulembeze gwanga mwesubi. Si subi. Kakati bucha manini ni yetago kibira omutwe. Kijitu kyali mutakimanyi. Nsosoro kuingize dili nga tomanyi tinsinza rubaje ne refula past. Bafaza banja abayina amayembe nga bajja katuti ne refula past. Bucha manike nyine yetago kebira omuntu atya. Yaloza gwadiringa na yimuntu. Aloza omuntu gwadiringa na yine chinchi baita ubuntu. Ubuntu bulamu. Tamanyi ti gwadiringa na munade tali ka program na gamenti nti bamukozesa. Bucha mani batadde ku drawing board ne bamanya ati ono musajja bwe tuliko tatwagala nga babucha mani. Mpuliza bulungi. Yali badde alonda abawabuzi benga tabetanga. Badjo nsobola kulonda mbabule. Walobadde ko mundonga ekiro. Waliogeza ko mundonga ekiro. Ni musajja mwisira. Nze katika ngambe kina impisa yimu. Nayagala ko mukazi nga simwagala kumpisa mu budde bwa mu mbeera ya budde. Kola ki? Na kufaga na kwai table. Twalina aba red bantu. Ngenkube etonye nnyo. Ngo budde bunyoga nyenge kitwasa budde mukufuna yo mukazi. Kati ye president Museveni bako sababu cha man. President Museveni yasanga babu cha man mu ndongo. Ngabagala wa one night stand ku mara kizibu che. Kane yeju No, newe bali baba nubazika. Ati bako miyeo kubanga ya tege dente. Ata mkazi kwenye nasanga mundongo. Ya sora kudamoku.
okumpisa mukiro kya lero kadaka kuntumpa budde kunyonyola bujamani kungu bujamani oli musajja mukuru olina myaka emeka ati nina emyaka anamu ebiri kati oba oze emyaka anamu ebiri nga tunategeera nti president Museveni takwagala nga tunategeera nti bakozesanga useful idiot ati nga mpuliriza nze mbyogera npapa of jesus ji bujamani ogenda kunkwasanya nyi kwanza oli muganda wange teri muntu akwagala teri muntu ayinza kuwagala kusinga mukaso Museveni tasobola kwagala kusinga mukaso Museveni tasobola kwagala kusinga Kyagulanyi tasobola kwagala kusinga Kungu kuba bwe tubeera tasobola kusanga ogudde ku kkubo ne sikola ki naye bw'ono obanga owezeza emyaka abiri Bukyamani nga tumanyi nti omuntu gwe mudiringa naye takwagala soka okyeteeke mutima takola ki wabula akwagalako tusanyalaze era yakuleeta amanyi nti kefunye Bukyamani ngenda kukendeeza ku masanyalaze ngenda kukendeeza ku masanyalaze okumanya Pulezidenti Museveni musajja mubi yakulasoka zirike kanonanyo kakubaatulo yamukubira saluti leka yamukwe Pulezidenti Museveni onakulu yakubira saluti bw'ati yali ategeeza kino nkimaze. Do you miss Firebase? Firebase nyizo jimisi nga kubanga kati singa tukuba ebivuli yaffe singa tulina sente. Gamba Firebase. Do you miss Mr. Kyagulanyi Bobi Wine bwe mwali ebbanga lyonna? Yeah, mu missinga mu good moments. Do you have plans of working with him again? Okola naye essaawa zino sisobola kubanga bamwetoolodde. Si balasitanga. Would you like to talk to him again? Yes, nkyagala kubanga. Mbadire nesonga zenjagala okutusa nga njagala amaje ga Firebase amakadde gabere nga gafunanga ku musaala ba master pilot era yensonga gyembadde nga nkuba emmeza sawa zino nga ngabagamba amaje ga Firebase amakadde galina okufunanga omusaala abaana babaweza nga tuna tulokumaliriza neza tebumpadde budde leero President Museveni amugamba kikati ngosinzira ku TV ya nze President Museveni kyemugamba nti abantu abamwetoolodde bwaba alonze abantu eno wansife abali eno mu bantu abaavu mu ghetto atukwasa abantu abatuufu abayinza omutuukangako amangu kubanga oyinza okuyingira offices zonna n'ozitambulamu engeri gy'oli wa ghetto nga tewali era ajja kufa waliwo ansindikidde message nga nti bakuwa kumikwe bakuwakola emirimu gyo bakuwa emmotoka is that true nti sina motoka sina motoka bakuwa ofisi yokka bakuwa linnya lyokka nti iwe presidential advisor no nze sina ofisi nti ofisi yange eri mu ghetto yange wali e Makindye era abantu abanjagala nze bajja waka wange era basula waawo nze sina motoka nti President Museveni yankwatira okay, motoka nazire wabajjo batumaliriza nga tumaliriza ng'omuntu not as a presidential advisor olowooza ebifo bya presidential advisor bikyalina amakulu birina amakulu galiwa mu muganda nga tolina budget birina amakulu eri abakulonze kubanga ye amanyi bwaki abakwadde obwa presidential advisor.